Nze Basajja Mivule gwadde n'ensolo nkambwe ayagala ensi ye Uganda ngaba naffe Abaganda bwe baagala Mmengo. Olwaleero njagadde okwogerako eri eggwanga mbategeeze ku bunnanfuusi obuli mu bantu abagamba nti tebaagala Mwami Museveni, abagamba Mwami Museveni talina ky'abakoledde, abagamba nti Basajja Mivule yagenze ewa Mwami Museveni lwa mululu, ssente ze zaamututteyo. Njagala kwogera ku bantu abo olwaleero mbategeeze nti abaagala ssente eza Mwami Museveni tuli bangi, era nze ndi omu ku abo abatannaba kuzirya, naye abaziridde bakafiri bannanfuusi ne bamala okulya ssente za pulezidenti ne batandika okuvumirira Mwami Museveni nga bw'atalina ky'abayambye. Ndi wano kubategeeza nti wadde Mwami Museveni ayinza okuba nga talina ky'ayambye nnyo abalala, naye buli mubaka wa paalamenti, buli mubaka ali ku opposition ng'avumirira Mwami Museveni ateekwa kumwebaza bwebaza. Singa balokoka ne baddamu eddiini bandibadde basiima Mwami Museveni kubanga obulamu bwabwe Mwami Museveni abukyusizza. Njagala kutandikira ku muntu alinga Kato Lubwama. Kato Lubwama abadde musamize na kati akyali musamize. Bankubide simu naku lwaleero nga bangamba Kato yabadde anjogerako anvuma, sitegeera bulungi okugenda wa Museveni akivumirira. Kato Lubwama alina essabo. Omukyalo omwankubide nangamba nti Kato Lubwama kye yatukola mu ssabo lye. Okutegeera, mumanyi abasamize abamu abaffere engeri gye babbamu abantu. Bangambye mbu Kato abadde babubbi bantu mu ssabo lye. Okutegeera, era mu abalonzi ne muleeta abantu abasamize nga Kato Lubwama, no wanda mukyuseeko ki? Bano tebali mu struggle. Akaseera kano kandibadde kakukyusa bantu balwanyise Mwami Museveni ne NRM. Bali ku ma TV, bali ku social media bavuma Basajja Mivule kubanga yagenze wa Mwami Museveni. Tewali alidde ssente za Mwami Museveni. Okutegeera, okwenkana bakato Lubwama. Mwatwala omusamize abantu bamuwako obujulizi abadde mu ssabo nga babubbi bantu. Omukyala ngambye nti Kato kye yatukola bwe kyatuka kufa abakazi. Ayayayayaya. Okutegeera, kati oyo mbu ali mu struggle. Kiki kyakoze mu paalamenti? Kiki kyateeseza mu paalamenti? Okutegeera, paalamenti ekyusizza obulamu bwe. Mwami Museveni ayambye abantu bano. Kakati Nambooze, Beti Nambooze. Omululu omwereere. Naduka agamba nti nakoze ensobi ali ku TV Basajja Mivule navumirira nze okugenda Mwami Museveni. Mwami Museveni ekisa kyalina addidde buli kyalo kyonna n'akifuula constituency. Abantu ne mwesimbawo constituency ya Bobi Wine. Mwami Museveni yagiteekawo Bobi Wine naye n'atuka mu parliament. Mumanyi byalinga akola bwe yali afaanana bwe yali yeeyisa. Okutegeera, constituency ya Nambooze Mwami Museveni yagiteekawo. Abantu bano ne bafuna platform bamaze okulya bakuse kati babe jagala. Nambooze atukuba bibe jagalo. Mwami Museveni mubi, Mwami Museveni mubi. Nambooze waliki? Bananga ba DP bampise bampye bwino wa Nambooze. Tubalage fujjo lya Nambooze yalinga akola ne byali afaanana. Okegera, serize ziddako ngenda balaga Nambooze. Nambooze malaya wa byabufuzi. Tetulina malaya mu Uganda mu banabyabufuzi. Tetulina malaya yenkana Beti Nambooze mu byobufuzi. Taliyo. Nayambala green, nayambala blue, nanobayo nagenda. Kati omuntu abadde avumirira Bobi Wine, abadde avumirira People Power. Okegera, kikito wumula gwatayagala ssente za Museveni. Kikito wumula constituencies zonna zonna mwe muli mwe yagalira. Museveni yakutudde kutudde gwanga. Okegera, ne mufuna emirimu, ne musinzira omu, ne mufuma mukulembeze w'eggwanga, ne mumwogoloza, ne mutasiima olw'obukafiri bwammwe. Ani yandibadde abamanyi mwe bannambooze? Laba Nambooze nyumba mwosula wandi gizimbiddewa? Wali ofuna omusaala gwenkanawa? Okegera, muli ku Basajja Mivule. Basajja Mivule yagenziwa president, nfunyeyo kati ani abenkana mukulya ssente z'eggwanga? Batusoloza emisolo. Mwami Museveni atusoloza emisolo n'agimalira ku bannambooze, n'atusoloza bamalaaya b'ebyobufuzi bannambooze ba Beti. Malaaya awedde emirimu ow'ebyobufuzi n'atusolozamu emisolo n'ajjanjaba Kato Lubwama omusamize atalina ky'akolera bantu. Abakazi bamutenda butenzi effujjo lye bakolako mu ssabo lye. Okutegeera, kakati njagala kubalaga abantu bano abagamba nti Museveni talina ky'abakoledde, kambalage Nambooze, Kato Lubwama abavumirira Mwami Museveni ensimbi ze bafuna abali mu parliament nga n'abali tebalina kye bakolayo. Wuliriza,
Nambooze olumala okulayira bamuwe motoka ya milioni bibiri ne bamuwa amafuta. Nambooze afuna omusaala oguli wakati wa milioni ya 2.5 na 3 buli mwezi. Lutalo kiri walimu olw'okujja mu M7 okujjako kunoonya obutuuti no wanda ekibiina kya Bobi Wine bakiyita National Unity Platform sipate platform y'abantu kugenda mu parliament kulya sente kantiddemu National Unity Platform kakati nga nyanzi muganda wa Bobi Wine mugendo tuletere chikoli munamu abalonzi nyanzi yabadde kugundi ku TV otegera kanare mugume wa NBS nga mukyaziza ne tuswala ne tukamara tasobola kuogerera muba Muhammad Nsereko tasobola kuogerera muba Babu tasobola kuogerera muba Kaijo FDC twaswadde kakati ali ku mpapula za maulire ali ku social media avuma Basajja Mivule kati ogende chichi nyanzi wakoma mchakumeka. Okutuswaza obuswaza ogenda kuchikirira ki. Talina kintu kyo nyanzi wandi badoddeyo mu somero no soma. Okusinga okudda ku Basajja Mivule, Favali International. Nyanzi otula nange ku platform no yogera ki. Kichoma nyicho somero okwogera. Wetika ku Basajja nganze nyanzi. Nyanzi ekisera kino gendo osome twaswadde abantu bakuba amasimu. Ku TV kuwa badde mwalese kikyekyo achi banange mutuswaza tulina kyosobola abana bakusensudde ekifekyo kyasokamu gundi babika ko katonawo mwali mu Lord Mayor Salongeri Yasiru kwago munamateka navawo ne waddawo mukuru Muhammad Nsereko munamateka oyagala kujjawo Muhammad Nsereko oyagala kujjawo Kaija economist ojjawo mtabani wa Babu nyanzi Katonda wa Isiraeli. Nyanzi okuleki mu kibuga banange namu abalonzi mutuwonye nyanzi gendo deyo some busomi va ku Basajja Mivule nyanzi muganda wa makuku akukumbye kikacho nacho nakireta mbya bufuzi atadde mukono atadde bweyogerere atadde Kampala alese baganda bebona bonabye mukwakona be mikwano mwene abateka mbya bufuzi nyanzi okuleki mu Kampala muvuma buvumi bantu ekikuleta kulya sente Basajja Mivule yagenze wa M7 kulya sente gono na ki beti Nambooze kimukomyawo ebisanja bimeka okyayagala ki mwena muli mukulya sente abera mu struggle novuma Bobi Wine beti Nambooze ate nogera nono kadi bakutadde ka kazito olabo genda kufirwa sente za parliament to swala Nambooze wandi swaddeko ne teri malaya swala beti Nambooze wandi swadde tewandi genzi wa people power. Niyo lokubo ni malaya wa biya bufuzi. Toswara. Ebigambo biyo badoyongi na Bobi Wine. Tewandi genzi mu people power. Tewandi genzi mu people power. Ono na yochi. Usengira. Kakati. Bwamara okufuna motoka ya milioni bibiri. Neba muwa mafuta. Nambooze afuna milioni asatu. Wakati wa 2.5 na 3. Buli mwezi. Nambooze mukebere passport ye. Buli lwatambula okuva mu ggwanga. Nga agenze bweru namale naku obaka tugambe 10 buli lunaku afuna sente eziri nga mu milioni 4 buli lwa furuma kati senga agenda mu January namale naku 10 bunaku nga afuna milioni 4 ze milioni 4 bwaddayo mu apuli ebweru namale naku 10 ze milioni 4 bwaddayo mu July namale naku 10 ze milioni 4 bwaddayo mu October namale naku 10 ze milioni 4 bwaddayo mu December namale naku 10 ze milioni 4 ezo milioni 2 nga tekuli musaala tewali ali descent za mu 7 nga bana babaka baliyo babalimba Nambooze akuba biwe jagalo sinaba kanzije njagala kubalaga nti abantu abagamba ti mu 7 tana kyakoze bwaba tana kyakoze awalala obulamu bwabwe abuchusizanga baka ba parliament kakati bwaba agenda alinya business class ticket ya business class si ya economy eyaba naku Basajja Mivule alina passport official passport eya kiragala otegera kakati bwe tugenda ku bantu ngaba munyagwa owekitiba munyagwa akulira committee walula luvuganya ne yakulira committee eya kosase otegera yeba muongera ko milioni musanvu buli mwezi kuzabalala yoro kuba sentebe wakachiko buli sentebe bamuongera ko milioni musanvu buli mwezi kati omwaka ze milioni 84
Munyagwa ze yongerako bali ku TV bagamba Museveni tena chakoze obange bila bimulemye obulamu bwamwe bwabuchusiza ani parliament Munyagwa katolu bwama Nambooze Museveni mumwagali Museveni kyabakoledde musime kisa kya mwe Museveni nakutula kutula ebyalo nabifura amagombolora nabifura district nabifura constituency ne mujja ne mfuna platform kwe muyimirira ne muyingira mu parliament ne mulya sente mwe namugujuba nakati mujuguba nakuyingira parliament kulya sente muli ku Basajja Mivule mbwayagala sente za Museveni zino zina zina sente za mwiwa musoro abatunde ebintu mukatale abaleta bambi ebintu abasubula subula emisoro jibatu jamu agula sukari emisoro jafe jigenda kumwe aguza mafuta emisoro jafe jigenda kumwe aguza kalega buli kantu kona sente zina Museveni nazi kunganya nazibawa abatena chemukora chemugasa gwanga ne mugamba ti Museveni mubi bwe bavao sente be wakachiko aka komiti kona buli rubatura afuna emitwala 5-5 okitegera singa bamala ne batura enako katugambe 2 mu mwezi gumu ngako sase ne bamala batura enako 2 mu mwezi gumu okitegera sente bwa wakachika ako katinga munyagwa opposition abafunye milioni 84 tesiri kumusala milioni 84 singa na yamala na atambula emirundi ejiwera 5 ebweru ngamali nako 10-10 au gata ko milioni 2 geta kuli musala bali musente bazanyira muri abakafiri abatalina dini ne bagamba ti Museveni tena kya bayambi okegera tewali bantu bazanyide musente mwa babibo omusoro abawibo omusoro tewali muntu azanyide musente za gwanga emisoro jamwe jonna jigwera mu banambooze ate sinaba ndeta kakati Nambooze bino mwami Museveni byamuwa Beti Nambooze bino mwami Museveni byamuwa ne bakatolu bwama abavuma mwami Museveni mwami Museveni abawa medical insurance obujjanjabi mwami Museveni ajjanjaba Nambooze ne katolu bwama owulira ajjanjaba abana ba Nambooze mwami Museveni abana ba Nambooze yabajjanjaba Nambooze abana be mwami Museveni yabajjanjaba kubanga ina nyiri government na Nambooze mwakola Nambooze akola mu government ya mwami Museveni Cabinet, ekitongole kiramuzi, parliament, gema sigaga asa tuaga government. Ngenda kubasomesa, mwetaga kusomesa bwa. Okitegera, kakati, bajjanjaba Nambooze, ne bajjanjaba abana ba Nambooze, bonna mwami Museveni abajjanjaba. Mwami Museveni, ajjanjaba bawa Nambooze bakireke. Bawa Nambooze bwalwala, mwami Museveni amujjanjaba. Okitegera, buli mubaka, bajjanjaba abana be, ne bajjanjaba bawo. Okitegera bwaba omusajja ne bajjanjaba mukazi wo kati nowulira bazadde bo bwe babanga tebaafa government ye bajjanjaba Nambooze ali mu sente mpitirivu katolu bwama bali mu sente mpitirivu bali ku TV bali mbalimba mwa abantu bafa batasoma nvuddeyo kubasomesa kansomese gwanga bana abantu mu Museveni batiko kubanga bamwagalo kamala nga bamuyita tata nga bamuyita jajja tuli mu bita tulinake tulina Mwami Museveni sente ezandi bade zituyamba zono zimalide ku babaka ba parliament abatalina na mugaso. Parliament eri mwa babaka benyina abali ku mulamwa balinga 30. Kakati katolu bwama omusamize kiki kyakola mu parliament. No mwa bino byonna. Olya kakati singo olwala nga Nambooze bwe yamenye kuba mugongo ba magumba. Oshegira nga yetaga specialized treatment obujanja bwe bwa waguru ba mutwala bweru government yesasula. Okitegera juzi nalabye speaker wa parliament Kadaga wekitibwa nga agenzo kulambula katolu bwama mu dwaliro n'agamba katugende tukuteketeke tukole kubye sente tusasule dwaliro katolu bwama ani akusinga okwagala sente wagambira dantu bananga mundeke nange ngende ndiyeko olya sente za mwe Museveni ezo constituency yagenda nazitekawo katika malirize na kano banange mwe Museveni Mwami Museveni wandi tuyambye naffe sente wansi mu bantu ba wansi ne zituuka sente zikoma mu banambooze atende badda ku TV ne bakuvuma laba sente zibalia pension kangende ku pension omubaka wa parliament bwamala nabera mu parliament ekisanja kimu natadda bamusibu za milioni 3.5 agende yekulakulanye tebereza laba sente zomwe omusoroze muzanyiramu obadde ofuna omusala buli mwezi Obadde ofuna obusimo ensako padiemu n'ebirala. Otegera, emotoka ya bwerere, mafuta ga bwerere, bakujanja bira bwerere,
kati bwobaye ekisanja kimu bakuwa milioni 3.5 ne bakusibula kati uli aba Nambooze abamaze emyaka n'ebisiibo banambooze abamaze emyaka n'ebisiibo okitegera baba wa bwobanga oli wansi w'emyaka ngana mwetano bakusibuza milioni 2 atene bakuwa milioni 10 paka bwolifa banage mulire kintu ngeche kati Nambooze nebu atadda mu parliament a qualifying okulya sente ze batusoloza mweze emisoro afuna milioni 10 okutuuka lwalifa gwaka abantu muddwali otekete ddagala Nambooze yaziria gwaka abantu olugudo teruliko nfufu luliko nfufu teruliko kolansi beti Nambooze yaziria gwaka aba ntibanange abana baffe amasomero utegali ku standardi beti Nambooze yaziria bali mu sente za mwami mu 7 banyunyuse gwanga buli sente za batusoloza mu misoro government inokulaba ngabana bakabawe bwa sente zino Nambooze kati ne bwatadda afuna milioni 10 buli mwezi paka bwalifa oulira oluddako ndiyogera ku leader of opposition budget jafuna abagama ti Museveni tena kya bakoledde bano banambooze bakafiri otegera era ye katolu bwa masimu simu nenya abasamize katolu musamize aline sabo ate banna abalala babera balogo simanyo bana yeta roga oba roga ne abasamize abalala nokuroga babera basiba abantu barogo ye kato simanyo baroga ne abasamiza abalala babera abamu barogo mukazi yangamiri kato kye tukoliranga musaborie kakati oyo omuntu omusamize ne mulita mu parliament nafuna bino byonna ensimbi zino zona wansi sente tezituuka zigwera mbaka tolubwama ne bagenda ku TV ne bagamba Basajja Mivule yakoze ensobi muguwaddalu Nambooze yapiso muguweddalu ngali ku TV NBS TV nange nabadde ko nga panelist nagamba nti ndi muguwaddalu kale bobaloza goli no mumwa weka nange ni no mumwa okujja ko bogena mukuwemula sijja kuwemula Nambooze nze siwemula au jakuba nsinze nja samiza akamwa nange nina akamwa katolu bwama nina bwinowo nebyo wayogera ku kabaka kabaka yenyini je wakoranga ko wasinzira okugena mu parliament ebali olina bigambo byogera kabaka wa Buganda ngo mujolongoti kati bye binaddako munjasa mizaka mwanange nkalina katonda abankumire.